Bannansi bangi emyoyo gy'abasuze mu kibuga Kampala kabya baawulidde omukulembeze w'eggwanga ng'awewudde ku muggalo ogususse mwezi mulamba. Abasuubula ebyuma bya sipeya be bamu ku bakedde mu kibuga n'ekigendererwa eky'okuguza bamakanika ebyuma bye beetaaga kasita ggalagi zagguddewo. Kyokka poliisi olubiwulidde nayo neeyiwa basajja baayo okutegeeza abasuubuzi bano nti ebigambo by'omukulu baabifunye bubi. Ababadde bagezaako okuggulawo amaduuka gaabwe abasirikale babalemesezza era n'oluguudo oludda ewa Kiseka ne balusalako. Abamu batandise okupalappalanya nga bakasitoma ebyuma babibatuusaako mu nkukutu. Omusajja ono nga yabadde atunda cakala naye abasirikale tebamutalizza kumugobaganya wabula bagalinnye gye gava. Ebintu by'oluwambiddwa ne biyingizibwa poliisi tabandadde n'ayingirayo abinunule era olubeekalizzaamu afulumye n'emmaali ye. Abasuubuzi si basanyufu n'ekikolwa kya poliisi. Museveni addemu alambika ensonga bw'okkiriza omulwadde agende mu ddwaliro ate n'ogaana omusawo okumujjanjaba nti gwe tojja aba agguddewo annyonnyola abantu kintu nti okkiriza galagi ani agenda omuwa sipeeya. Ndi musuubuza mu katale ka Kiseka ntunda sipeeya naye ssaawa za kaakati sirina yadde ekyokulya yadde ekyokunywa akawunga ku kyalo tekaatuuka. Abamu bategeezezza nti olw'okutunula ku mbaawo entono olulimi omukulembeze w'eggwanga lwayisizaamu ebiragiro olubakaluubirira okumanya ki ekituufu ky'aba ategeeza. Kati Museveni buli wajja n'ayogera oluzungu ffe abamu tetubitegeera. Ayogera ebigambo bingi ate ayogera mu luzungu ffe tetubitegeera. Tusiiba bannange. Ffe tuli basajja basiraamu tulina abakazi abasukkamu. Abantu balambula bulambuzi ku maduuka gaabwe bamale bagende kati wali kye tuzze kukola. Poliisi ejjidde bwerere mu kibuga muno. Bagasseeko nti kano kandibanga kabadde kakodyo k'abasuubuzi abamu okutandika okuggulawo olwo Balandi Road batandika okubakanda ensimbi. Bino ebizimbe byammwe mulinganga abatusuubula tuli wano mu kibuga Kampala tulinganga ebyamaguzi mukama mukami bibeere ne mukama n'omusaayi. Amazima amatuufu gali nti tetukoledde mu bizimbe byammwe. Tetugenda kusasula renti wa bifo tutakoledde. Mbaddamu tetugenda kusasula renti wa bifo tutakoledde. Waliwo ono gwe bisusseeko ye n'abuulirawo kigambo kya Katonda. Yesu yakugamba nti musite muli mirembe ogenda jijjawa. Osooka gwe kufuna Yesu nakuwa emirembe n'olyoka ofuuka ow'emirembe. Poliisi eyogedde ensonga lwaki bano tebaganyizza kuggulawo maduuka. Abamu ne batandika okutaputa bubi ekiragiro kya pulezidenti. Kati ne tusalawo nti tuteekawo abasirikale baffe mu bifo bya njawulo deployment ebeerewo bano bagezeeko okunyonyola abantu abasuubuzi abatategedde ekiragiro kya pulezidenti. Kyokka minisita w'ebyobusuubuzi Amelia Kyambadde asobeddwa engeri poliisi gyetaputamu ebigambo by'omukulu nga naye yeewuunya butya bamakanika gye banaakolamu awatali sipeya. Kwa wakati wa garaji nze we naagenda okukanika emmotoka yoona eyagala sipeya kati naamugjawo era ajja kusigala ng'eri mu garaji ate nange naayingiza nti ate naawe gwe mpa saaviisi onooganyulwamu ki. Kyokka ono yeekubye engalike ate bw'ategeezezza nti kijja kuba kizibu amaduuka ng'omukolera abatunda sipeya ewa Kiseka okuggulawo olw'akanyiga akasuubirwayo. Okujjako edduuka lya sipeya nga lyekubidde nga liringa ebbali oba nga liringa wano nga bw'onootambula wansi n'olisanga wali naye agali mu bifo bwe biti eby'omujjuzo bannange galimu obulabe.
abasuubuzi ba Speya beeraliikirivu nti newankubadde omukulembeze yawewudde ku muggalo bo yabalese mu mbeera ya ssemusota guli mu ntamu nanti bw'ogutta toolye bw'oguleka toolye nga kati baagala akomewo attaanye ebigambo bye nanti bulijjo azaala ekibi akiwongerera. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.